Bironzano abadde omusalamala era nga yokya n'amanda yagambibwa okuba nga temudde omuvubuka abadde amuyambako ku mirimu. Kigambibwa nti omuvubuka akoze ettemu lino. Nzano abadde amubanja 6,000 nga zino bwe zaamulemye okusasula kwe kumuleeta ennaku nnyo emabega amutemera emiti ssaako n'okwokya amanda okusobola okumusonyiwa ebbanja. Abadde amubanja 6,000 kyokka kati ng'amuleese bategeeragane nga babaliragana mu kukola. Oluvannyuma omukozi amwefuukidde n'amutta n'amuteeka mu kyokero ky'amanda. Kikola kya butemu nnyo era abaana baffe oyo bebayinza ayamuse bebakuba n'obutayimbwa abaana baffe ab'eppiki. Okuzuula omulambo gwa Nzano kiddiridde omu ku batuuze okulaba ekyokero kya Nzano nga kibotodde, wabula bw'agenze okumuyambako okukibikka olwo gy'azuulidde omulambo nga guli mu kyokero. Mbadde wali ne ngamba kangende muyambe mutereke ettaka amanda gakole kigalimu okugenda. Nzize ne nteekako ettaka. Bwe ntaddeko ettaka kwe kulaba ekitundubaalo kino nga ndaba kitabuddemu omusaayi, ne ngamba guno omusaayi kiki? Kubanga awotira muno n'omuteeka n'omuvumbika munda omwo mu manda kikolwa kya butemu nnyo, kyantiisa nnyo era se nsaba gavumenti etuyambe. Omuvubuka agambibwa okukola ettemu lino abaali tamanyiddwa nnyo mu kitundu kino era ng'abatuuze bamulabyeko ng'asiba omufaliso gwe ssaako n'ebintu bye ebirala ng'agenda, wabula babadde tebanategeera nti yasoose kukola ttemu. Ssentebe w'ekyalo Farida Waso alabudde abantu kuleeta abantu abapya mu kitundu kyokka ne balema okubanjula mu b'obuyinza. Kati awo we nsabira abatuuze bonna aba LC n'ekidinimya okulaba nti singa omuntu anaatuukanga mu kitundu wano okusooka okumulanga n'okuleeta ebibali byonna ebimwogerako ne tumanya amannya ge na wana gy'avudde n'ennaku z'anaamala mu kitundu.